Twabagamba wano, twabagamba ne mulowooza tusaaga, mbu tuliyimba, mbu tukola lugambo, mbu twasama nnyo, naye essaawa eno. Ndowooza mukakasizza. Levixone Lala, oba Lukasi, ono omuyimbi wa gospel wenjogerera, essaawa eno musajja mufumbo. Musajja mufumbo eri Desire Luzinda, bamaze okukola emikolo egitandikirwako era ng'emikolo gibadde Rubaga, emikolo gibadde gy'amanjade so private, naye nga tusobodde okufunako bye tufunyeeko okubaleetera wano okubalaga nti bye twogera bya mazima ddala. Levixone akyadde mbazadde ba Desire Luzinda ng'ono yali ayimba nnyimba za nsi naye n'akyuka n'adda mu gospel era nga awerekeddwako abayimbi ab'enjawulo bakwano be abali very close to ye, nga muno mubaddemu Daddy Andre, mubaddemu Rage era ng'o yabadde best man we. In fact njagala mujjukire nti ne ku mukolo gwa Rage era Levixone yali best man, so ndoza basizeo bakikolewo ekityo era ng'essaawa eno Levixone afuse step father. Michelle gwemwepikira Levixone kati yayinamugaba mbitongole kuba ye taata kati. Levixone muvubuka we Kosovo, muvubuka wa ghetto era nga gye yava n'atandika omuziki gwe Desire Luzinda emyaka gino gyonna egibadde giyise abadde ng'abeera mu USA era ng'abeerayo ne muwala we, bayinayo ebintu ebyenjawulo bye bakolayo, yali mu bintu bya charity webityo webityo. Nga n'omuziki gwennyini tegukyatambula nga gwali kutambula edda, naye ng'era still akyapushinga mpolampola era ng'essaawa eno essaawa yonna yonna Levixone agenda kubuuka agende munaye naye abeere eyo, naye nga njaa mujjukire nti era still guno mahanga tegunnaggwako, ayinayo show, ayinayo konsati ey'amaanyi nga ne Desire naye tumusuubira okuyimba ng'omukyala mu butongole. Ebisingako wano mubirinde njaba mbibaleetera, naye nga right now kyekyo kiri mu ddiiro. Nze bannange neewuunya, tonyoomanga muntu.